Njya ku example ya Ronald yalimpa. Simanyi obo mumanyi. Mumanyi bulungi nnyo. Era nze oyo omwana kyekimu twagendako ku oyina okucekinga gwe ng'omuntu okwekebera nga tonnalowooza nti balina kye bankola ng'olina okwecekinga. For example eddogo bwe libeera nga bakuloga bwavu gwe wakedde kukola ki? Nzo bankola nga tebitambula nga bandoga. Kasi oteeka mu birowoozo nti bakuloga gy'eddogo erisooka. Nkuwa example emu. Wali abantu abagamba nti nze bwe nfuluma n'ensanga omukazi oyo sifuna ssente. Kyokka ekyewuunyisa nga bafumbo. Waliwo nadda mu nnyumba. Ha! Kedde sanga mukazi. Kati ebyo ebyekisiru. Nadda ne mu nnyumba. Kati no munnange bw'ebeera ng'otandise okibelivinga kikwata. Era n'obeerawo nga buli w'omusanga aganyabo okola ki? Kyogamba eddogo mutwe. Omutwe ogwo mukulu nnyo. Nze bwe ntegeera nti kati wano neekengeddewo nkola opposite. Oli andoga ngwe kante nnyimba. Bwekibanga I'm just giving an example. Kyoli andoga for example ngwe tenyimba. Zinzo kuba ku kisenge. Nedda. Kati for example oyo mwana nze nga bibiri champita. Bibiri champita jango jeko ku gundi yange tuba ne night jango banange jango nkyalireko. Bambi ngate ndaba akijja ku mutima ndaba muvuka njagala nnyo alaga fani ate naye akoze ekiro ekikulakulana ekyekulakulanya ngendayo ntuulaawo waliwo omwami Abudumulasi waliwo n'abayimbi abalala neerabidde tutuulaawo mu kaki tunyumya ebiboozi awo ebiboozi bikaaba waliwo live ki bazita jam sessions zibeerawo kati ng'omwana ajja akola ki ng'ayimba tugenda okuwulira akayimba ekyewuunyisa no yakalikodingira na wange akalusuku lwa Saminti yalidi yaliwe kati ngamba banne tugende tufuuwa omwana tumwe ku ssente naye nalisaga abantu banotisinge nti wenki woli tekaka kofira bwenti nkasa wansi ngenda mufuuwa tuvaayo wayita akabanga katono nga mpulira ekisitolo omanyi tebigana tuuka mbu bwe namufuuwa mbu nalina kyemmuyi ajaga mbu gwe yaroga David alimpa wamukola ekintu era gy'alimpa wamukola ekintu